Yes, nze Dr. Tamale mbanzize omusawo w'ebyobulamu okutangazaamu ku bintu ebyobulamu nga ebitambula era nga bw'oba olina obitambuza. Nfuna message nyingi nnyo mu inbox yange nga bambuuza waliwo omweyambuuziza Dr. Tamale. Like nkoze ntya okwongeza ku bulamu bwange, like okajuza kituufu kiyinza okunyamba okwongera ku life expand yange oba ku bulamu bwange. Ne mugamba ekintu ekyo ngenda kugulawo chano mwena mbatangaze ensonga ngawe ebyobulamu ngawe bitina okutambula obulungi. Soka webuze kulwaki abantu bafa, kuba abantu bafa sigamba nti era tebabeera herethe okusinziira nze nga ku nze, naye kisinziira ne ku habits ezendya emmere sometimes nakyo kiviirako nakyo, kuba n'ekintu ekyasinze like okufiirako like abantu sometimes okufa ennyo. Tuleke bino accident, tuleke bino ntira oli yakoze kino yabye baamu kubyo obutayimbwa, tukireke ekyo. Nene cardio, kuba cardio webula mu bubiri gwo oba mu daily plan yo oba oyolekedde okugulawo enzigi z'endwadde ennyingi mu mubiri gwo, ng'endwadde ya pressure, ya sukaali, endwadde n'enkambwe endala. Endwadde kuba n'obutafaali bwe tuyita bo white blood cell ne red blood cells, kuba tukimanyi bulungi nnyo white blood cells ziyamba nnyo mukurana n'okulemesa n'okugadinga omubiri n'okulemesa buli kimu kyonna ekiba ki kyatakinze omubiri. Naye webuze like kulwaki okajuza oba duyiro kola duyiro kisobola okwongeza ku bulamu bwo oba kisobola okwongeza ku buwangazi bwo. Bye bino wammanga buli kaseera tewerabira okusubscribinga, nanti njagala n'ebibuuzo nja kubiddangamu wemba nfunye akadde nga Mukama Katonda anzikiriza. Nga tuddayo ku kibuuzo kulwaki duyiro asobola okwongeza obulamu bwo, duyiro ayamba okwongeza oxygen n'okudduka kw'omusaayi gwe bayita blood flow mubiri. Oyo blood flow akuyamba n'okola ki, n'okulivinga happy life, n'okulwanyisa nawo endwadde enkambwe, kuba tukimanyi bulungi nnyo w'obeera nga tokola movement yonna kireetera estrogen mubiri gwo omugejjo, so obeera nga okajjuza naye nga osweetinga namu kikuyambamuko. Kati waliwo inflammation, kati eyo like inflammation yeyo like evaako yeyo gyetumanyi obulungi nnyo. Inflammation yeno injury, ofunye injury, ofunye toxic like mubiri gwo, eyo inflammation yeyo ekuyamba nnyo okulaba nga orugaininga. As long as wobeera nga okajjuza, omubiri guba gusobola bulungi nnyo okulwanyisa ne gundi eyo ne decrease ya inflammation mu mubiri. Kati waliwo ne growth hormone, eyo ekuyamba mu kula, eyo yo ekuyambira ddala era ebe kuyambira batya. Eyo growth hormone eyo yekuyamba mu kukula obulungi,
ne shape ya body kuba abasinga twina shape nenga shape za face so nunje nenga byonna byonna sometimes bisinzira butakajuza kuba tujja kulaba eyo maso eyo nokajuza obulungi kuba kikuyambako nokendeza ku stress kuba abantu twina stress twina stress ku mubiri jaffe sorry ku mirimu jaffe neje tubera neje tukolera buli wantu wonna wonna tutambulira mu stress naye insulin eyo waliwo insulin erimu body era ejja okuresistinga okulabanga you are living a happy life atenga olivinga healthy life. Nze Dr. Tamale owekibuzo kyonna asobola okumbuuza odiyo sijazi wanvuya nnyo nja kola nga nyimpi azirongazi tuba tufunyemu ekyokuyiga naye nga byebyo exercise tewali excuse ekugana kajuza naawe wakawo osobola okajuza naye yegwe atamanyi engeri gy'osobola kajuza mu kifo ekifundaakyo mu kifo ekigazi alina garden n'atalina garden osobola okukajjuza as long as osweetinzeemu kuba okusweetinga okwo kujjamu mu mubiri ebintu bingi nnyo endwadde z'obadde like egundi z'obadde otumanyi toxics eziva mu mubiri gwo kyekyo kyennyininnyini okukajjuza kyongeza ku bulamu bwo ne wokajjuliza eddakiika 10 eddakiika 2 eddakiika 3 naye nga byojjuza obimanyi mu vidiyo eddako mu audio nja kujja n'engeri entuufu gy'olina okukajjuzaamu akuume atakuumira mpeera mbasiibudde nze Dr. Tamale.